nga tuli mu kitabo kya Sahihul Bukhari, nga leero tuli ku mulyango gwe yayita Babu Nikah al Abkar, nti omulyango ogwogera ku kuwasa abakyala bambeerera. N'agwongerako ekigamba nti waqala Ibn Abi Mulaika qala Ibn Abbas li Aisha lam yankah annabiyu sallallahu alaihi wasallam bikran ghayrak, nti Ibn Abi Mulaika yagamba nti Abdullah Ibn Abbas yagamba Aisha mukyala wa Nabi sallallahu alaihi wasallam nti Nabi sallallahu alaihi wasallam ati yawowa mukyala yenna nga mbeerera okujjako Aisha. Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hadithi ezisoose twayogedde nga yalina abakyala mwenda omulundi ogumu, naye sahaba Ibn Abbas agamba Aisha ng'ate akijja kukumanya nti teri mukyala Nabbi gwe yawoowa nga mbeerera okujjako Aisha radiyallahu anha. Kakati kiki ekisinga, kuwasa mbeerera oba kuwasa omukyala omukulu? Aisha radiyallahu anha ye yennyini n'ayogera atunyumiza, agamba nti kultu ya Rasulallah, nali nyumya ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne mugamba nti araaita lau nazalta wadiyan wa fihi shajaratun qad ukila minha wa wajadta shajaran lam yukal minha fi ayyiha kunta tartau ba'irak. Agamba nti nabuuza Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti omubaka wa Katonda, olaba otya singa oba ng'otambula mu lusenyi n'osangamu emiti ebiri, omuti ogumu nga teguliibwangako kitonde kyonna ate omulala nga gwaliibwako, muti ki kw'ebiri gwe wandyagadde okubeera nti otwalako engamiya yo okubeera nti nno kw'ebeerya? Agamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti fi lladhi lam yurta'u minha, of course njagitwala ku muti ogutaliibwangako. Aisha ng'agamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yatazawaj bikran ghayraha. Aisha kye yali ategeeza nga yeeyogerako nga yeewaana, ng'agamba ekitegeeza Nabbi sallallahu alaihi wasallam olina kubeera nti nosooka wange kuba nze mukyala gwe wasanga nga ndi mbeerera, mpozi ng'era bwe tugambye ku miti. Kye njagala mu kino mu hadiika eno kwe kubuulirira abazadde, naddala abazadde abakyala abagayaalirira abaana baabwe, naddala ku mulembe gwe tuliko ogwa social media, ogwa fitina, ogutuuse n'okulaba awatali nsonyi zonna kapolingi nga bazinkarejinga mu masomero, nolaba nga amasomero agamu gaga nti omwana alina okubeera ne kapo, omwana omuwala ne bamulondera omulenzi oba neerondera omulenzi ne babatunulira nga tebafaayo. Empisa ezo twebaza bajjajjaffe abaakuzanga abaana ng'omwana amanyi okubeera mbeerera kya bbeeyi, era ne babakuza mu mbeera ennungi ate nga kikwataganira ddala n'enjigiriza y'eddiini, enjigiriza ya Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama, era nga y'eddiini yennyini bwetyo bweyigiriza. Kale tugamba bamaama, naddala bamaama beddeko, abaana mubalage nti omwana okubeera nti nno avaako obwambeerera nga tafumbiddwa kive era kikolwa kibi, abaana basobole okubeera nti nno bakyewalira ddala, basobole okwekuumira mu bulongoofu paka nga mubafumbiza, ng'era Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yawaana omuntu alabirira omwana w'omuwala n'amukugira n'abeera ng'amukuza bulungi mu ddiini paka n'amufumbiza. Nsaba abazadde baddeyo ku ndowooza eyo yerimu obulungi bwabwe n'abaana baabwe, yerimu obulungi bwabwe ku nsi ne ku nkomerero. Walhamdulillahi rabbil alamin.